Atamatu ye omukulu Bobi Wine Esanyu liyeyongedde bwe yawulizzaako ku mukyala Shamim Malende ku lukomo olw'essimu. Omukyala ono essaawa zino ali mu Nairobi Hospital oba giyite Agha Khan. Atamatu yasindise obubaka ku Progen Media. Atamatu gwe yonna gy'osinziira okubanga ofuna updates nga zino, tugamba kyokola ky'amaanyi nnyo ddala era nga tugamba gwe omupya subscribinga ate onyige ne notification button okusobola okubanga tosubwa gulire lyonna ligenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nga bulijjo tumira ku baana abali wano e Dubai, abaana abali Jordan, abali Qatar, abali mu Oman na yonna n'abali Uganda yonna gye musinziira okubanga te updates zonna muzifuna bulungi nnyo okuva wano ku Progen Media. Bagamba ekintu kimu kye mukola ky'amaanyi nnyo ddala era nga bulijjo ate kyaddaaki ye omukyala amanyiddwa nga Shamim Malende ate omukyalo eyatwalibwa wali mu Agha Khan Hospital ng'embeera etabukidde ddala ekyaddaaki awadde abantu essanyu oluvannyuma ate olw'okwogerako n'omukulu Bobi Wine ku lukomo olw'essimu era n'amutegeeza nga embeera bwegenda nga ate eteleela ddala. Omukyalo ono yavudde n'agamba nti kinnuma nnyo okulaba ng'ate waliwo abakyali mu makomera abafundirayo. N'agamba nti bannayuganda nsaba bannyongere okunsabira era esala gye bagenda okunsabira yegenda ate mwatu okunsobozesa nsobole okubanga anteleera bulungi nzije ngezeeko kubanga mpolereza abo abali mu makomera abatayina ate mwasirizi. N'agamba nti era awishinga bannayuganda bonna a Merry Christmas and a Happy New Year. Omukyalo oyo ng'ali wali ku ndiri mu ddwaliro naye ng'ate essanyu lyeyongedde naddala mu b'ekisinde ekya Nuupu okukakasiza ddala nti essaawa yonna omukyalo ono banaatera okubanga bamusibula asobole okudda nga akakalabya emirimu gye. Liking, commenting, and subscribing wanaku Progen Media.